NBS sama sengeje abavubuka mu bibina byobufuze byenja urubakangude kudobozi ne banabira mu maso abakurembeze babwe ngababa nonya buri kasero kubatwala ngabatena kibayinza kukora era kwe kunyonyira nti bakuye okutwaliwa ngabakate yamba mu bifo bibalimu nga tebakirizibwa kuweereza mu bifo ebyekitiibwa bibandisanye okuweereza ne babagumaza bugumaza nga entesula ku kyoto. Abavubuka bagamba nti ky'ekiseera baweebwa omukisa gw'okunogera eddagala ebyo byonna ebisoomooza ebibiina byabwe kuba amaanyi bagalina ate n'obwongo obw'okuweereza nabwo babulina. Ngakalu ka bonna 226 katandise okubindabinda abavubuka mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo balina ensonga nnyingi ze bagamba zisaanye okunogerwa eddagala ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Kitwalibwa nti bavubuka bakateyamba era beetaagibwa ekikola ki okubayamba. Newankubadde bakola ekintu ekyo era tebakikola mu mutima mulungi. Kulimu sente. Nti akalulu k'ennaku zino keetaagisa sente nnyingi. Bina ekya UPC amaanyi gakyo gakijja okusinga ddala mu bavubuka. Avubuka bagamba nti ebiina by'obufuzi bingi bibatwalanga mperekeze mu nteekateeka zaabyo era ebibayamba obuyambi nga bingi ku byo tebirina nteekateeka nnambulukufu eri bavubuka era ebirowoozo by'abavubuka bingi bisuulibwa mu kasero. Abavubuka baffe tubayisiza mu matendera ate ne mu misomo egyetaagisa ng'omuvubuka kuba nti ogenda mu national politics. Tubangula basobola oteekawo eseminari libangule n'abo abajja ffe tosobola kugenda kwesimba nga tobanguddwa. Era ekyekyenjawulo kye tulina ku bibiina ebirala nti ffe tusooka kubangula n'omanya ekibiina kiyimiridde ku ki, ekibiina kikkiririza mu ki, edujjo wakyali ku ki. Avubuka bakinogaanyizza nti wadde abamu ku bannaabwe balina ebifo byewandigambye nti byamuggundu mu bibiina naye baliyo okujjuza muwendo nga tebalina byankizo bye basalirawo bibiina. Era olaba nti abavubuka balina ebifo naye eddoboozi yaabwe terikola ki, teriwulirwa. Era ensonga ezitambulirwako ensonga ojja kweraba nga basajja bakulu be bazikoze eki, be bazeddizza. But there is a great desire among the youth that the problems of today need to be solved using new solutions. To open our eyes to reality. Olaba nti no ekibiina kyo kibeera ne financial resources okuimplementinga ki ezo projects oba okuimplementinga n'emirimu gya wanti n'abavubuka gye bandibadde nti bakola ki, bakola. Naye tutambulirawo at least buli activity ebeerayo ey'ekibiina avubuka tebabaleka mabega, avubuka babeera ku far front. Bano bagamba nti ebibiina bingi ne bannabyafuzisa kinnoomu abavubuka babakozesa nga mpiki za mweso nga babatuuka kulyengedde nga babasuulawo. Ebibiina by'obufuzi ebisinga bisinga abavubuka babikozesa nga tuuli ya kumobilayizinga bannaabwe. Gezaako okulaba ku bavubuka abo abalina enkasi nga baagala really ku participating. Tubakwateko ku mukono. Ssemateeka w'ekibiina naye alambika bulungi nnyo at least buli ku muwatwa ogw'obukulembeze ogw'ekibiina ng'otandikira ddala ku kyalo paka ku national level kuliko ekifo ekiweebwa ssemateeka nti nono n'okubeerako youth leader alina okubeerako. Kati bonna batunudde 226 atandise okubindabinda gwe bagamba nti ky'ekiseera okuweebwa omwaganya bakulembera olutabaalo. Kayonga Paul, Julius Sitone, NBS Amasengeje.